Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe wakasigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko akasukkulumu akasengendo eza Syria, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, yeffe akakiiko akasukkulumu akaseŋŋendo eza Syria, tuli basanyufu okubeera nga tubaweereza obubaka buno. Abaagalwa, waliwo enkyukakyuka ez'omuggundu eziri mu maaso eri Sengendo Natimba ku lw'okuba nti musobodde okubeera nga muyingira ebiro ebijja oba gye muyita new timelines ezeeyongera okubeera nga zireeta Sengendo Natimba mu bwangu eri mmwe. Abaagalwa, musabye, kati ke kadde mufune. Amakyusa gano galeeta okukyusibwa kw'ensi yammwe ey'obulabika era gagenda kubeera nga gateekawo okweyubula okw'omuggundu eri entegeera y'abaana b'abantu. Ng'omwana w'omuntu yeezuula mu kadde kano ke mulimu ak'ebyafaayo byammwe, enkyukakyuka ez'olulubaalo olw'awamu zibateekateeka okusobola okubeera nga mufuna okuzuukusibwa okw'awamu ng'abaana b'abantu awamu. Okuzuukusibwa kuno nga kweyongera okubeera nga kweyaluluza eri abaana b'abantu, kino kiva ku mayengo ag'enjawulo ag'amakyusa ageeyongera okubeera nga gajjuzibwa eri omwayiro guno. Amayengo gano gateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu nga galuŋŋamya buli kinnoomu okusobola okubeera nga adda mu kkubo eddungi erimuyamba okusobola okubeera nga adda ku mutendera ogw'entegeera eya waggulu. Bangi ku mmwe mubuuza era mwewuunya nti abaana b'abantu beetegese ku lw'amakyusa agaliwo. Amakyusa gano agagenda mu maaso ag'awamu galiko ne Sseŋŋendo Nattimba era nga gaviira ddala mu kikula kyo eky'obwannamunigina nga ggwe omuntu. Katukuwe ekyokulabirako. Abaana b'abantu ne babeera nga tebazuukuse eri okwagala kwabwe n'eri obumu, nga yeggwe wekka asobodde okubeera ng'ozuukuka, omwagalwa, kiba kitegeeza nti ojja kutambuza obulamu bwo ng'oyimusibwa mu lugendo lwo wamu ne Maama Nattimba. Eri abo bonna abeetegese n'abo bonna abatasobodde kubeera nga mujjuzibwa naye nga muzuukuka mu ngeri enzijuvu mu lugendo lwammwe, mujja kuyimusibwa. Kitegera okubeera nga mutambulira mu mayengo ag'okuyimusibwa kwe kubeera nga mutambulira mu kwagala okutudde mu mitima gyammwe n'obumu. Amayengo ago gendabirwamu ey'ab'eŋŋanda zammwe eby'ebika byammwe ebyawamu. Kino kiba kibaleetera okubeera nga mukyusa entegeera yaabwe esobole okubeera nga nayo eyingiwala, naye byonna bitandikira mu nda yammwe. Kitegera abaagalwa, kasita obeera nga osimbye ensigo mu nda yaabwe, kwagala atandika okumeruka, era nga tewaliwo asobola kuyimiriza ekyo mu kadde kano. Okuyimusibwa oba kye muyita ascension kukyagenda mu maaso eri mmwe n'eri Ssengendo Nattimba. Okukyusibwa kwammwe kutandise, kwatandika dda, era ng'amayengo gammwe amatukuvu aga Ssengendo Nattimba agabajja mu nsi ey'ekirooto ey'eggulu eryokusatu gabasoboseza okusobola okubeera nga muyambala bunyama eri entegeera eya waggulu, kasita mubeera bumu n'amayengo aga waggulu. Olutuula luno olujja lutondawo okukkaanya eri abo bonna gye muwangaalira, eyo awatudde okwagala, ekisa n'okutegeera nti mmwe ng'abaana b'abantu yemmwe mulina okwefuga ne muwanga obumu ne muwanga ku lwa buli kitonde kyonna ku lw'obulungi bwammwe obwawamu. Ekifaananyi ekya Ssengendo Nattimba omuggya nga kikyeyongera okubeera nga kirabisibwa eri obulamu bwammwe, ebirungo by'amawanga ge mutambuliramu oba gye muwangaalira nga ebyenfuga, ebyamasomo wamu n'ebyenfuna bigenda kubeera nga biyita mu makyusa agatagambika. Kitegera abaagalwa, obuwangiro bwonna obutali wamu n'okwagala bugenda kubeera nga bunaabuuka, musobole okubeera nga mubusiikiza wamu n'obuwangiro obwo obutuddemu okwagala n'obumu. Buli muntu yenna mu bwannamunigina buli waazuukuka eri ekifaananyi ekyo, entegeera ey'awamu naye ekyuka. Kiba kitegeeza nti oba okoze akatiba ak'enkyukakyuka kisobole okubeera nga kalabisibwa eri ssengendo yammwe. Olugendo luno olubatwala eri ensi empya lwetaaga abantu abannamunigina okusobola okubeera nga bamenya engo enkadde ne bagattaganya wamu n'obulongo bwabwe wamu n'ekiruubirwa kyabwe ekitukuvu. Omwana w'omuntu ali kuyita mu biro ebiyimusiddwa mu mayimusibwa gammwe, nga kati buli omu ayanirizibwa okusobola okubeera nga adda mu kikula kye ekya waggulu. Olugendo luno olw'amakyusa lwetaagisa okuleka enzikiriza zonna enkadde n'emize gyonna emikadde nga mukuba empenda ery'amakubo ago agatudde mu kitangaala. Ng'amayengo gano ag'olulubaale olutukuvu geeyongera okubeera nga ganyiinyiitira eri abaana b'abantu. Abaana b'abantu bayimiridde kati mu masaŋŋanzira mu kadde akakakati okusobola okubeera nga bawanga obusobozi bw'ebiro ebijja, basobole okubeera nga bawanga eddembe, omuyiika n'okukkaanya. Mumanye omulimu gwammwe gwe mulina okubeera nga mukola ng'abatonzi mu nsi eno ey'omuwendo, nga buli kirowoozo kyonna n'ebikolwa byonna bye mukola bibayambako mu kubeera nga muwanga ensi ey'omu maaso eyo gye muyayaanira okubeera nga muwanga. Mu biro bino eby'amakyusa, abaagalwa, okumanyiira ebijja kye kisumuluzo. Muwambaatireyo bye mutamanyi, kubanga kye kigenda okubeera nga kibayamba okufuna ebirungo ebijja n'okubeera nga mutegeera nti ebintu ebimu bye mubadde mulowooza nti tebisoboka nti bisoboka. Kibasoboseze mmwe kennyini ng'abantu n'awamu okusobola okubeera nga mukulaakulana mu nsi eyo yammwe ey'omunda eyo ey'omwoyo. Kibayambe okusobola okubeera nga muyimusibwa mu mayengo gammwe. Mukole enkola ez'okusirikako oba ekyombo. Mubeere nga mufuga emmeeme yammwe. Mutambulire mu kwatula ebigambo ebitudde mu bwakitinda, era kibasoboseze okusobola okubeera nga mugattaganya wamu n'obutonzi nga mukozesa enkola ez'enjawulo ezibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo amajja. Buli w'obeera nga ofuga emmeeme eyo ng'omuntu, Kiba kitegeeza nti obeera tokyakkiriza bintu ebigenda mu maaso wabweru wo okusobola okubeera nga bikufuga. Kiba kitegeeza nti oba osalawo n'amagezi go okubeera bumu wamu n'obulungi bwo obusukkulumu. Abaana b'abantu bali ku masaŋŋanzira okusobola okubeera nga beeyubula mu ntegeera yaabwe nga bawambaatira enkyukakyuka ezo ezibali ku nnyindo. Mweteeketeeke eri amayimisibwa gammwe nga mubeera bumu wamu n'amayengo aga Ssengendo Nattimba omuggya, kibasoboseze okusobola okubeera nga mulinnya eri ebiro ebiggya ebijjuddemu essuubi, obumu n'okwagala. Mambya asaze owa Ssengendo Nattimba omuggya ali ku mbenubenu era kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mutambula bwa ntoogo mu buvumu n'okwetegeka. Tubaagala nnyo nnyini ddala era tubassaamu ekitiibwa. Yeffe akakiiko akasukkulumu aka Ssengendo ez'obwa Syria. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.